Banange tuzaala myoyo naye emitima mibi tuzaala mibiri naye emitima mibi nyo. Deka audio ka Uncle Frank Gushumba banange. Oh. Pulira okukaba mu bulamu bwange, mutima gwange banange. Oh. Banange. Subscribinge ku YouTube channel yange kaziweddewo. Kaziweze show. Aye chibi nyo. Franka Gushumba anko. Kuzala kujagana. Anko Gushumba. Kuzala kujagana. Ngeyo za dotia. Banage mpulideka odio. Neka guwako kewa sindi kide Diana. Neka ansoke ku Diana. Situmanyo ba Diana. Ani ba Diana. Ne Diana. Wakoze chibi nyo nkukoli midde mwana gwe nkukoli midde Diana. Ronald Mayinja yayimba akayimba akagamba okulaba emizi ya mukwano gwo. Naagamba Ronald Mayinja ng'akyategeera akyali mu obwongo. Naagamba nti munnange nasse mukazi wange ng'agamba mukwano gwe. Mukwano gwe n'agenda ku kyalo kyonna n'akigamba nti bannange omusajja yasse omukazi era n'amuziika wansi mu lusuku. Kumbi yali anoonya kumanya mukwano gwe ddala ddala ono mukwano gwe. Ronald Mayinja kye yakola nga bamukwata nga bamuteeka ku poliisi. Bwe bamuteeka ku poliisi nga mugamba wasse omuntu n'agamba abasirikale bannange sasse muntu nasse endiga. N'agamba n'ekyo waki tewakikola nnali njagala kulaba mukwano mutuufu. Kati Diana Franka Gushumba yakuweereza ka audio okaweereze muwala we ng'alina obulumi n'otandika okasipuredinga ku mikutu emitimbagano Diana. Mwayagala ku musajja y'omu ne Shira Gushumba oba Diana kale okoze ekintu ekitaliyo mu nsi. Omusajja n'akwesiga mu bantu bonna n'akubira gwe simu akubuulira obulumi bw'ayitamu ng'omuzadde. Mukama Katonda mu nsi muno temuli mikwano. Munsi muno temuli mikwano. Franka Gushumba, munsi muno temuli mikwano. Bikira Maria. Dabo mukazi gwe waweereza aka video. Manya ka audio. Nakata. Nakaweereza omuntu Diana gwe. Omusajja nakwesiga. Nakaba maziga. Agobuzadde. Diana nkukoli midde. Kyokoze musajja. Franka Gushumba anko waffe. Franka Gushumba. Mukuru Franka Gushumba. Omwana muleke bw'otyo we wamukuza. Omwana wamutiitiibya. Omwana wamutiitiibya. Omanyi ne tatwe muli kabina. Oh, Franka Gushumba, omanyi ne tatu eri kabina kamuwalawo yagiye kubya alina emyaka emeka. Kubanga ogambye mu ka video nti wamunazanga. I think
omwana agenze okwekuba tatu nga tumunaaza. Omwana agenze okwekuba tatu oba tokyamunaaza, aba waguuse, abafa abandaba, abalabi banga abatuufu. Nina obugambo nze gwenjije mugundi mu odio ya fulanga Gushumba akabiri akalungi abakazi beyirusa baagala kubanga muwalawo yekubye tatu kabina ne kabina ogitugambye muka odio nti wajira ba anko fulanga Gushumba walabo tatu ya muwalawo ku kabina wamulaba omunaza. Kampale nyuma. Adage. Ekisoka kigenderi abasajja mwena family ngaga. Ekikabya fulanka Gushumba kiri ekintu kimu kyokka kukuza mwana n'empisa mbi. Wakuza omuwalawo nga bebano bawala basikwatwako, bebano bawala basifumba, tatu osobola mufumbira. Bebana bala babana bemukuza babavuga buvuzi paka ku masomero tebakulide ko munaku fulanko ogenda kaba paka lulifa kulwa muwala oyo omwana omukubire simu takwata nze muzadde wange wankubiride wenkwata yankuza bulungi mama wangambe sawa zino tikaziwe dewo nkwetaga ku sawa 10 zigendo tukanga wendi. Gwowot takwata simu zo omugamba tu meeting let us meet at exactly 2 najja at exactly 5 or at 6 asobola nokumbula akalistinga mwemwe okuzwa abaana obubi fulanka kokirabe mukama wange fulanka Gushumba kokirabe abazadde mukirabe fulanka Gushumba kyaliko mukuliza abaana mukikomera nemubakulize munyonyo nemubakulize nsambya nemubakulize simanyi ministers village ntinda nemubakulize nemubatane bononeka abaganda bagira tinte sibetirira wala buli woji to kutaya yesomba kalusu fulanka nkusasi de anko fulanka Gushumba ogenda kaba atirinda ko ogenda okulera obuzukuru muwala wagendo zaalo uzukuru abuleta abukube mukikomera kyo nti wubo kubana abasajja bana kibuga God is plan ye yamusoka munga bogambye yekubye tatu yali kimani ayagala abavubuka abanaku abatalina na batibasobola muwa ye yali na mumukuzo obubi abaana gwovuma abantu mu Kampala anko fulanga Gushumba muve ku mwana wange nga obyogedde kati kolabe ate omwana akyakukola ebibi bingi omwana layimulayiti gyalimu abatakyakutegeera nti gwe taata we okyakaba okyakola vidiyo nyingi tukyamanya audio nyingi tukyaziwulira wakuza omwana n'omutwala masomero agabasingo n'omutwala masomero agebeyi byebyo results zezo abazaala obulungi mu kyalo ne babateeka mu masomero agatali ga buvunaanyizibwa babawa ebyokulya babawa ebyokunywa babawulira sula omuggoyo n'omwana omwana wamutiiti byakati koolabe okyakaba tukyafuna audio n'ezisinga ku ezo nze kaziwe subscribinga likinga nkuwa buli lunaku ffe tuliwo okubala abakubakuba kutereza ggwanga kuulabe mwe mukuliza abaana mugayisa agabi olw'okuba muli bagagga.